ekirala tujjukire obutamanya musango tulina okunoonya katonda obutamanya musango era obutamanya tekitujisaako musango okubeera nga obulamu bwaffe obwomwoyo nga bulwadde nnyo naye nga omuntu waffe owokungulu tulina ebyobugagga tweyagala tulinamamotoka tulb tulin oba z b naye nga omuntu owomunda owomwoyo munafu nnyo oba togenda kubera namirembe mutima oba togenda kubeera namirembe mutima oba ogenda kufuna ebirooto baogenauberantisa byoka wano kunsi omuntu noba nebitibwa ebbtya ngolina sente nebizimbe nbybga nayengmubulamu obwomwoyo nga oli muntu munafu nyo omukozi owuwo owewaka oba katugambe akuuma ku geti oba omuntu yenna omukozi gwolabanga owaawansi ewaka ewo asobola okujja mubirooto nkubonyabona kkuba nekibok kuba nempi olwokuba obulamubobwomwoyo tebulina kyebuli ati obulamu bwafe obwomwoyo kyekisinga obukulu kuba obulamu bwomwoyo webuba nga tobufuddeeyo bulisa kigambo kyakatonda

kubanga twetaga omuntu owmunda okula ekitundu ekirin okfiokukolebwako nnyo be yemuntu owmunda kwekulaba nga ffenatukula mu mwoyo kikulu nno no kuba eyensibuko yemirembe ga yesu kristu bwetubanga tetukuze omuntu waffe owomunda kusembera katonda nakumanya katonda buli kimu kyetulina wano ku nsi omulabe sitaani asobola okkyonoona mu butikitiki ne kyononeka nekiggwaawo era kwekwa okutya n'okweralikira okuli mumitima gy'abantu neyeralikirira enkyalunaaba lutya omwaka ogujja wiiki ejja yenkoze nti okukuma ebyobugagga bino okubeerawo omuntu naaba nga talina mirembe naaba nga atebereza buli om okwagala omubba oba omutusako ekizibu kubanga omuntu owomunda talina mirembe omuntu w'omunda aba talina mirembe tujjukire mu kitabo kya philippians p4:7 awogera ku mirembe gyakatonda gyegijja okukuuma emitima gyaffe ne mu ndowooza zaffe mu linnya lya yesu kristo emirembe gakatonda e gakatonda mukama giwa omuntu oyo w'omunda wegisibuka ate tujjukire n'ekitabo kya romans 14:17 obwakabaka bwa katonda bwa mirembe bwa ssanyu bwa butuukirivu mu mwoyo mutukuvu ate era n'oba olabye ekitabo kya 1 corinthians 13:11 watugamba katonda waffe wamirembe yesu kristo we yali agenda yatugamba atulekede emirembe naye atulekedde emirembe gyesinga ensi bwegiwa naye egige kuba emirembe gensi gego omuntu okuba nebyobugagga abantu bona nebalabanga ali bulungi asula bulungi alya bulungi emotoka zavuga nnginyebrotobafuna byantisabyakweralikira yensonga lwaki omuntu kaberenga oba mukulembeze oba asubira okubaako ekintu kyona kyakulemberakakiberealo rkmpuni nagedansektundu ekisina obukul ekyokufamunda owomwoyo olikbnga anoonya bawi bamagezi omuntu yenna ayagala emirembe umutima ayina kuam kufuna muntu muwi wamagezi umuntowmunda owomwoyo abere bulungi ne katonda asobole okufuna emirembe egyoluberera kubanga omuntu waba talina mirembe mutima ne mubirowoozo bye tasobola kusalawo ku nsonga ntuufu tasobola kusalawo bintu bijjakuleeta mirembe egyoluberera kino kiberawo nga omuntu owomunda oba obulamu bw obwomwoyo nga bulamu mu yesu kristu ekyo kyekisinga obukulu nga bulamu kubanga atak e atak ez'omumwoyo era zyinza kulwanibwako na mwoyo ate nkrala omuntu wabanga omuntu owomundanga si munywevu ne katonda wano ku nsi newobeerana buli kimu ojja kwesanga nga wejjusa buli kintu kyonna kyosalawo omaliriza wejjusa lwaki wakozebwa otyo wakiwasazeewo kiri kubanga ku nkomerero kimaliriza kirese kweralikirira nakutya kungi ate ebyobugagga byomuntu bwebiba ngabingi nnyo okusinga omuntu obwomunda oba enkolaganene katonda oba obulamuobwomwoyo ajja kumaliriza nga ebyobugagga kemba ngaomuntu weyaligambye nti anyumirwe obulamu olwobugagga bwe ajja kumaliriza nga obugagga bwebunyumidwa obulamu bwomuntu oyo kubanga obulamu obwomwoyo bunafu nyo ajjakumaliza ate ebyobugagga oba sente ate zimaliriza nga kwegamba zeziri mukunyumirwa omuntu oyo ekyokulabirako aja kwesanga nga alya byatayagala kulya nga ssente zezimutuma oba ebyobugagga osange omuntu asitule miriyoni namiryoni agende okumulongosa naye amalirizenga ekyo kyafunye si ekyokuddamu ekyoluberera nger alina okdyoulongosa osaneomuntu oluso ayagala kukyusa kala ya sikini ye oba katugeze abadde mudugavu ayagala kufuuka mweru bakoze byonna plastic sajare naye nga sente ze oba ebyobugagga byebimtma kyengezak kulag nti omuntu owomunda owomwoyo bwaba nga si munywvunekaonda omaliriza ebyobugaga byo te byebnwayebkmalaw ekf kyagge okkoesa sente zo ezite ezikozesagge okumalawo bulamu bwo yensonga lwaki osobola okusanga nti sente oba ebyobugagga bisobola okutuma omuntu okukola ebintu bingi beataaliyagadde kukola ate munkomerero nsanga nga kyafunye sik ekyokuddamu ekitufu eri ebibuuzo bye byalina ku mutima ne mundowooza era nga si yekubo eriyinza oumuletera emirembe obulamu obwomwoyo bwewuba nga bunafunyo oba butono tebukwataganaa byabugaga oba sente omuntu zayina yebyosa ngaomuntu katugeze obamugaga nebakuwerezanaoba simu obakabaluwa ektkuwamba omwanawo tmawberm n obkola ngaomuntu owomunda simunyevu ngera tyina nkolagaa nakatonda

okutukuza ku mirimu okubeera mubifo ebyamaanyi netutumo era kwekuyayanaeetulina okuban okumanya katonda okkula mumwoyo mu yesu kristu kubabokula mumwoyo ojjakwebakanomwana omuto ojjakuba nemirembe aziba enseko zo zigenda kuba zia kumtima nolinmanaonenblbrnoy fuu naye wokola mu mwoyo yensibuko yemirembe gyenyini yesu kristu gyeyatulekera awatali kweralikirira naye woobanga omuntu owomunda takuze mu mwoyo nga toli muntu wa mwoyo buli kimu ku nsi ogenda kitya ojja kutya bakwetolodde otandike okweralikira abantu boyitako mu kkubo otandike okudda okgamba odd eno oderi tomanyi kitufu kyakkola nga naye

namutisatisa nakola ki olwokuba omuntu owomunda munafu era bwobunafu abalaba aba bulabadda tulina okuyayana okumanya mukama katonda tulina okuyayana okumanya mukama katonda yetwongere okumanya mukama katonda obulamu bwaffe obwomwoyo bugenda kkula ate katonda mwoyo okumumanya oyina okusooka oyiga obulamu bweobwomwoyo olaba engeri gyobufuga osobole okusemberera katonda guno omubiri gwawano ku nsi naye katonda mwoyo era abo abamusinza bayagala bamusinza mumwoyo ne mumazima okutuka ku mulandira gwa buli kintu kyonna ekitutawanyamubulamu oba okublaemremb oba ebintu byona tulina okutunulira omuntu waffe owomwoyo tumuwadde tutya emmere yomwoyo asobole okukula tuyinza tutya ogoba okubusabusa kuba ye sitaani yaleeta ezendowooza ezokubusabuusa netubeera nga tubusabuusa era nga tuwakana amanyi gakatonda tuwakanya amanyi gakatonda ebintu ebityo gatulina okubeera nga tusaba kikulu nyo kikulu nnyo kijja tutuyamba okwongera okubeera nga tuli bantu abakatonda nga tweyisa bulungi ekintu weekityo